Hi guys, mugamba mutya mwasibye mutya bana obudde n'obadde muyise nga sa uploading a video. Naye nga gye ndi sina buzibu obulamu bugamba ki? Basekadama ne bakadama yena gye muli mbatumirako nange gye ndi neetumirako. Mukitegeera ekintu ng'ekyo. Omupya please subscribe. Onteleko ka comment mu comment section. Nosobola n'okusharinga munaye tomanya. Leero ngenda kwogera ku bano abaana ng'ovudde Uganda naye nga tozze na account. Amazima ganyita oba ogenda kukolera bwereere. Kikkirize kigaane. Teri muntu agenda kusengekera ssente zo nga w'okyagala ng'ali Uganda. Azisengeke nga ggwe bw'oyagala. Ate abaana abamu temuwuliriza. Abamu muva ne Uganda nga mulina akawunti. Naye ssente ne mutaziterika ku akawunti. Ne mugamba munnaaye, gundi nkolera kino, ow'oluganda nkolera kino obadde ki? Tereka ssente zo. Ofuna agazikola. Agazitereka ge ganaagaana mpaka w'onoddirayo Uganda n'ozeetetenkanyisa. Bantu mmwe ssente ekwonoonekedde mu ngalo nga gwagyekoledde. Oba omanyi waawe ekutte. Wawu wachama, woyino kutereza. Tereka sentezo da Uganda zikoze segwe choya gala. Kubanga choya gala era choya gala okola katingo olienu ilo sobolo chisanga no chikola. Mulekera wokwe sigaba ntuko senteze. Nako zinombiraba. Simanya ba mubie miliona kumina biti. Simanya miliona asatu. Simanya miliona kumina minasatu. Anayi. Bakadama banaki. Nadara bakadama. Mami wovoja kaka untiko kagule wu. Teka kosente. Ziteleke. Buo ziteleka tashina chikichienda kujako. Shitegele chintu ngetu. Kubango laba. Sente yunga guaje kuzeseza. Nga guaje sasanyiza. Tosobola kusasanya ng'oyo omuntu gw'ogenda okukolera. Abantu balina ebizibu. Abantu balina ebizibu byabwe. Nga bwe wabaleka si bwe bali. Ate nga bwe wali oyagalwa ng'oli Uganda. Kikkirize kigaane si bwe ogenda okubeera ng'oyagalwa nga wajja eno. Si buli omuntu ayagala kukulaba ng'oli mu mbeera eyo gy'olimu. Omuntu gw'olina okwesiga ku nsi kuno ali ogwo Katonda wo na mutima gwo. Naye oba mmwe muliyigako dda omuntu n'omutindikira ssente simanya nkolera kino. Kyokka ate nno mulimu abamu n'asindika ssente ne batakikola ate n'asigala era ng'akyasindika ssente. Bannaaye mwagala ate mmwe tubakolerenga ki? Tereka ssente zo. Tereka sente zo ode Uganda ozikozese kyonna ky'oyagala. Okiwula ekintu ng'ekyo. Anyway, omupya bambi subscribe, olikinge, osharinge, okomentinge. Mbagaliza kisinga. Omutonzi Katonda abankuumire. Mazima.